Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era ne mbeebaza okubeerangawo okugabana ffenna ekigambo kya Katonda, era nga nsaba mu mutukuvu atukulembere nga tugabana ekigambo kya Katonda olunaku olwaleero, ebeere emmere eri omwoyo gwo n'omwoyo gwange, emmere etujjukiza okudda ku kkubo lya Mukama, ery'okutambulira mu butuukirivu, ekkubo eritujjukiza okwenenya nga tukoze ensobi, kubanga buli lwe twenenya Mukama atusonyiwa buli kimu, atunaaza n'omusaayi gw'omwana we Yesu Kristu, ne tuzzibwa buggya, enzikiza yonna eri ku mwoyo gwaffe n'eggyibwako, ne tuba nga tuzaaliddwa buto, twenye, twenenye. Bwe weenenya, Mukama akusonyiwa byonna, byonna byonna. Okwenenya olina okukisaba ng'okijja mu mutima gwo, n'osaba Mukama akusonyiwe, era n'oyatula ebibi byo, n'ogamba Mukama, njatula ekibi kyange kino bwe kiti, okulimba, okuwuliriza, n'okwenyigira mu lugambo, obwenzi, okunywa omwenge, okulimba, ebintu byonna byonna buli kibi ky'omanyi n'okyatula Mukama era n'omusuubizo kivaako. Ebigambo ebyo olaba nga byogera obwogezi, naye nga Mukama ekyo kyennyini ky'oyogedde, ekigambo ky'oyogera kirina obulamu. Mukama akusonyiwa byonna, akusonyiwa byonna, twenenye. Buli muntu ng'akyali mulamu, Mukama aba atuwadde akakisa akeenenya. Buli muntu yenna omulamu, Mukama atuwadde akakisa akeenenya nga tukyali balamu. Nga tukyali balamu, atuwadde akakisa akeenenya nga tukyasobola okwogera, ne twenenya. Twenenye twatule ebibi byaffe, Mukama ajja tusonyiwa. Era bwe twenenya nga tukijja ku mutima gwaffe, Mukama atunaazaako enzikiza yonna. Olwo ne tufuna akakisa okusaba n'essaala zaffe nga ziyitamu. Kubanga oluusi tusaba essaala nga tezimutuukako, olw'ensonga enzikiza ebeera ku myoyo gyaffe, omulaba agikozesa okuziba essaala zaffe obutatuuka wa Mukama Katonda. Kubanga osobola okusaba naye nga mutima gw'omanyi olina ekyama ky'osirikidde, ng'ekyama ekyo kya bwakabaka bwa Sitaani. Ekyo kye kimira wakati wo ne Mukama Katonda, essaala obutayitawo. Kati buli lw'oyatula n'akamwa ko ne weeyawula ku ekyo, Mukama akusonyiwa, era n'atuwa akakisa tudde gy'ali. Twenenye, twenenye. Abuulira enjiri teweerabira okwogera ku kwenenya, teweerabira okwogera kutambulira mu butuukirivu, kubanga Bayibuli etulaga awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Awatali butuukirivu, obutuukirivu oba okutambulira mu butuukirivu kuba kugondera ddoboozi lya Mukama Katonda eryo eriri mu mutima gwo. Mu mutima gwo Mukama yateekamu amazima, ekituufu eky'okukola buli omu akimanyi, buli omu akimanyi. Kati obutuukirivu kwe kugondera ekyo kye tumanyi ekituufu ne tukolera ddala ekyo. Omutima gwaffe tuwulira Mukama mutima gwaffe ng'atulaga ekituufu eky'okukola, era oba okola kikyamu, omutima gwo oba okimanyi nti kino kye nkola kikyamu. Kati obutuukirivu kwe kugondera eddoboozi lya Mukama eriri mu mutima gwo nga kugamba kola kino, ekkubo kwata lino, toyogera kino, kino ekifo tokibeeramu, tokola kintu bwe kiti, toyambala bw'oti. Olwo w'ogondera ekyo Mukama kyayagala, olwo oba otandika okutambulira mu butuukirivu. Gy'okoma okutambuliramu ekyo, gy'okoma ogenda nga oyongera okutegeera Mukama, naye nga yeeyoleka gy'oli. Tutambulire mu butuukirivu, tukole ebyo Katonda byayagala tukole. Awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Tugondere eddoboozi lya Mukama eriri mu mutima gwaffe buli omu okutulaga amazima eky'okukola. Waliwo akagera kamu ke njagala obabuulirako. Waliwo ab'omukwano babiri, omu nga mukristaayo ng'era amanyi Katonda, omulala nga si mukristaayo naye nga bombi ba mukwano, ba friends. Naye ono atali mukristaayo yali akimanyi nti oli mukwano gwe ye, amanyi Katonda era ng'amulaba ng'asaba
ng'ekyakimanyi naye ng'ono omukristaayo tatwala budde kubuulira ono munne ebikwata Katonda naye ng'oli akimanyi nti ono muntu amanyi Katonda ng'amulaba nnyo ng'asoma Bayibuli amulaba ng'asaba ng'era kugamba abeerawo ng'alinda olunaku lumu ambuulire Katonda naye ng'emboozi etatera gyogerako naye ng'oli akimanyi ono tayogera Katonda naye nga muntu wa Katonda ayagala nnyo Katonda kakati olunaku lumu omwami oyo afa atali mukristaayo afa mu kabenje kati bwe yafa neesanga ng'atuuse mu ggulu ng'ali mu maaso ga Katonda bamusalira omusango era ne bamugamba agende mu nnyanja ey'omuliro naye bwe yali ng'agenda mu nnyanja ey'omuliro n'atandika okwogera ebigambo bino ng'abigamba Katonda n'agamba naye mukwano gwange oli yali amanyi Katonda yasabanga nga ne Bayibuli agisoma naye teyambuulira nali nkimanyi nti amanyi Katonda namulengeranga ng'asaba naye nze talina kyeyambuulira kati yagendanga mu muliro atambula naye ng'agamba naye nedda lwaki oli teyambuulira bw'aba ddala yali amanyi amazima lwaki teyambuulira omuntu oyo yali yabyogera agenda mu nnyanja ey'omuliro era Katonda namuwa akakisa awandiika ebbaluwa awandiikire mukwano gw'oli ali ku nsi omukristaayo era mu bbaluwa eyo yamuwandiikira ng'amugamba wali omanyi Katonda naye tewambuulira mazima singa wambuulira osanga naalikiriza tewambuulira era ensonga lwaki ŋŋenda mu muliro okunjokya okubonaabona emirembe n'emirembe tewambuulira Katonda naye nga wali omanyi amazima walimbuulidde waakiri neŋŋaana naye walibadde ombuulira eyebbaluwa oli agiwandiika agenda mu muliro naye ng'awandiikira ono mukristaayo gwe yaleka ku nsi akagera ako nkogedde nga nna amakulu ge njagala okuleeta nga njagala kukulaga nti oyinza okuba ng'oli mukristaayo oba oli mulokole nga mazima Katonda omumanyi wamuwulirako era mukwano gwe era omwagala naye nga tolina abantu b'olimu otya obabuulira Katonda olowooza bajja kukujerega bajja kugamba tomanyi biri ku mulembe naye nga mu abo osanga waliwo aliva mu nsi muno n'atuuka eyo n'agamba ne mutuufu oli yali amanyi Katonda lwaki teyambuulira ebigambo bino mbikubuulira w'ofunidde omukisa okubuulira omuntu yenna ekigambo kya Katonda waakiri mugambe Yesu Kristo akwagala nnyo ne watakuddamu gwe mugambe osanga era ajja kutuuka eyo yeebuuze naye lwaki omugambe ekintu bwe kityo Yesu Kristo amwagala nnyo oba ayinza okujja n'agamba naye ekintu ekyoyogeddeko okakasa Kristo anjagala nnyo era osobola okutandikira awo oyinza n'okuba olina w'ogenda oba olina mu lifuti oyingidde mu lifuti mwinayo mugenda jasi dakiika bbiri naye omuntu n'omugamba munnaye osibye tassebo oba osibye tannyabo munnaye Yesu Kristo akwagala nnyo Katonda akwagala nnyo era ayagala obeere bulungi era ayagala naawe oyongere omumanya gwe n'ogenda era aw'ovudde omuntu ayinza okusigala yeebuuza naye ono biki byaŋŋamba oba si ekyo kiyinza omujjukiza ate n'alowooza Katonda oba si ekyo ayinza n'okuba ayina ekkooli awadde agenda okukwata n'akyusizaawo tolina kutya kwogera ku Mukama Katonda tolina kutya kwogera ku Mukama Katonda bw'oba ofunye akakisa oyinza okuba oyo gw'otya okubuulira Katonda nga ggwe Mukama gwe yateekawo omubuulire ng'era Katonda yakuleeta kumpi n'omuntu oyo oba n'abantu abo nga ggwe kkubo Katonda gw'agenda okuyitamu obabuulire ku Katonda abantu babuulire abanyiiga banyiige waakiri oli kakunyiigire olumubuulira amazima kakunyiigire naye ng'oyogedde amazima abantu babuulire Katonda era n'empeera yo gy'eri babuulire Katonda nga tokikola olw'okuba oyagala omusaala okusasula mu ngeri yonna naye mazima ddala empeera yo gy'eri ffe tuli bawanguzi ba myoyo okuva ew'omulabe mu bwakabaka obw'ekizikiza emyoyo nga tugiwangula ogireeta ewa Mukama waffe Yesu Kristo kuba yalokola emyoyo obutagenda mu geyeena n'agireeta mu bwakabaka obw'ekitangaala Katonda alese abantu n'abakwetolooza kumpi obabuulire ekigambo kya Katonda kozesa akakisa ako kubanga jjukira bw'oba tobabuulidde nga te Katonda abaleetedde ggwe munnange omusaayi gw'abantu abo guli ku mutwe gwo Mukama alabula
bw'osoma mu kitabo kya Jeremiah chapter 5 olunyiriro olw'omukaaga, bw'osoma Ezekiel chapter 34 verse 2 verse 5 ne verse 10 ekulaga nti amakulu g'ofuna nti oba ofunye omukisa okubuulira ekigambo kya Katonda naye n'otagukozesa, omusaayi gw'omuntu oyo gusobola okubeera ku mutwe gwo, kuba Mukama omuntu oyo aba tamuleese mu butanwa. Tekaba kabenje okubanga owasinkana omuntu oyo. Mukama ayina ensonga lwaki oyo gwe yaleeta abeere mukwano gwo, mubuulire ku Katonda waagaana, gwe mubuulire. Mubuulire omukisa ajja kuba yagufuna ogumanya Katonda. Tujjukire omulabe Sitaani ayina entegeka ezisuula buli muntu yenna omukkiriza mu Katonda. Sitaani ayina entegeka ezisuula buli muntu omutwala mu kibi. Naye weebuuze, ffe abakkiriza naffe tulina entegeka erwanyisa entegeka z'omulabe? Naawe olina entegeka eyeerwanako nga Sitaani azze? Era Bayibuli etulaga nti ekigambo kya Katonda ky'ekyokulwanyisa kyaffe, omanye engeri gy'okikozesaamu. Kubanga ye Sitaani waakulemesa okukola emirimu gya Katonda, abeera musanyufu. Sitaani ye waakuleetera mu mutima okubeera ng'owulira kwegamba, owulira gukusinze muli n'obeerawo n'ogaana naye mutuufu, ndabika nkoze ebibi bingi, simuba Katonda anansonyiwa. Ng'olaba ebintu by'okoze, olaba ebisinzeeyo, olwo Sitaani aba okulwanyisa. Kuba gwe kasita oyatula nti weenenya, osaba Mukama akusonyiwe, akusonyiwa byonna. Katobeerawo n'ogamba, nze ndabika ebibi byenkoze byebisingayo, Mukama mwetegefu okusonyiwa byonna. Y'ensonga lwaki akulesseewo ng'oli mulamu. Omulabe Sitaani yaleeta endowooza, omuntu n'abeerawo n'agamba naye ndowooza teri oba aligenda na muggulu, kirabika ffenna twenkana, ensi yonna etambulira mu kibi. Obwo obulimba buva wa mulabe, eyo tekiba kirowoozo kyo. Omulabe aba ayagala abeeko wakkwatira, otambulire mu kibi, okisiriikire mu mutima gwo, olowooze nti abantu tebakulaba, naye nga wookikolera Mukama Katonda waakulabira bw'ati. Omulabe Sitaani akuteekemu endowooza, ogambe ensi yonna eyonoona teri mutuukirivu. Gw'obeerige ne maaso n'okukola ekyo nga mulujjudde osaba, osoma Bayibuli nga mulujjudde, okola ebiraga nti oli muntu wa Katonda. Naye ng'ate Sitaani ayina w'ayagala okukwatira, ye ng'amanyi wakkwatiraawo, ajja kusonga mu maaso ga Mukama agamba oyo akola kino akola kiri. Naye nga bwe weenenya, Mukama akusonyiwa buli kimu. Mukama akusonyiwa buli kimu. Tujjukire omulabe Sitaani ayina n'ebitundu by'alonda. Sitaani waliwo w'alonda ekitundu n'aga kati ekyo ekitundu kanteekemu omuzimu guno bwe guti ne bwe guti. Echaaki gye muwulira nti chaaki ya Sitaani, kituufu Sitaani ayina chaaki, lwakuba mu nsi ezimu tebannagitongoza, tebannabakkiriza. Naye mu nsi endala ze bakkiriza eddembe ly'okusinza, Sitaani ayina chaaki, bagiwandikako n'ekigambo mbu echaaki ye mulujjudde. Kati mu chaaki eyo abasabirayo aba Sitaani omulimu gwabwe gwe babasomesa kulangirira mizimu ku bitundu, ne bagamba oba ekitundu ekyo balangiriramu omuzimu ogw'okwetunda, okunywa ebiragalalagala oba obutamiivu. Nga ogenda mu kitundu ekyo ebintu ebyo olina obisanga, okubaako obisanga. Wabaayo abalangirira ebintu ebyo bigende ku kitundu ekyo, kubanga mu kamwa kaffe mulimu obuyinza bw'okufa n'obulamu. Ekyo Sitaani akimanyi. Bo babeera balangirira kimu kyokka, balangirira emize egyo gigende mu kitundu ekyo, gigende mu kitundu ekyo. Kati naffe wa Mukama Katonda osobola okulangirira ekitangaala mu kitundu. Ekitundu n'ekibaamu emize gitya, musobola okulangirira emize egyo ne givaamu ne giggwaamu. Mulangirira amaanyi ga Mukama, omuliro gwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo, egyo emize giviira ddala mu kitundu ekyo. Ekitundu kasita okirabamu emize egy'enjawulo, wabaayo eri abalangirira emize egyo gibeerewo. Ng'ebigambo bye balangirira yeringa emmere ey'emyoyo egyo emibi. Nga naffe tukuweereza ekigambo kya Katonda nga emmere y'omwoyo gwo, n'owulira ng'oziddwamu amaanyi, n'owulira ng'ojjukiziddwa okudda eri Mukama, n'okulangirira emizi emikyamu bitundu nabyo bituukirira. Nga buli muntu atuuka mu kitundu ekyo ajja kwesanga ng'ayagala kukola mize egyo gyennyini egyalangiriramu ekyo ekitundu. Tujjukire bwe tubeera mu kkanisa ebiseera ebisinga
tuba twetaaga okutendekebwa okulwana olutalo olw'omwoyo okwo nga kwe twongereza okutambulira mu butuukirivu, kubanga omulabe ye atendeka abantu be engeri gye balwana olutalo lw'omwoyo, okuweereza emizimu emikyamu bitundu, okulangirira oba nga cases oba ebikolimo ku kitundu oba ku bantu, ebyo omulabe sitaani abitendeka abantu be. Kati naffe eno mu kanisa twetaaga okutendekebwa okulwana olutalo olw'omwoyo. Okulwana olutalo olw'omwoyo tulongereze kutambulira mu butuukirivu. Bw'otambulira mu butuukirivu ng'okola ekyo Mukama ky'ayagala, Mukama akwetoolooza ekitangaala oba omuliro nga bwe bukuumi bwo, oba kuwa malayika n'atambula naawe, malayika oyo ng'ayina ekiso, ng'omulabe bw'akulaba akutya era takusemberera olw'obutuukirivu nga bukuwa obukuumi. Kakati olwo oba tonatandika kulwana lutalo lwa mwoyo, obwo buba kuba bukuumi ng'omulabe tayinza kulumba. Kati ng'omulabe sitaani ne bw'ajja alaba omuliro ogukwetoolodde n'atakulumba. Kati ate okulwana olutalo lw'omwoyo gwe kennyini oba olumba sitaani, gwe kennyini oba olumba sitaani, oba tobeera obeezaawo nga bakwetoolooza omuliro, naye gwe kennyini naawe oweereza ebyokulwanyisa eri sitaani. Kati kitegeeza mu kutambulira mu butuukirivu tulina n'okuyiga okulwana olutalo olw'omwoyo. Okulwana olutalo olw'omwoyo ng'oyogera n'akamwa ko n'oyita omuliro mu linnya lya Yesu Kristo ne gujja gwokya dimoni zonna n'amaanyi g'ekizikiza agali mu kitundu oba mu nnyumba oba mu nsi yo oba mu kibuga oba mu famire yo. Oyita amaanyi ga Yesu Kristo omuliro gwa Mwoyo Mutukuvu ne gwokya amaanyi g'ekizikiza gonna. Olwo oba oli mu kulumba omulabe nga teweetooloddwa bwetoolozi muliro, naye nga naawe okanyuga omuliro eri omulabe, kubanga ekigambo ky'ogera n'olulimi lwo kirina obulamu. Kirina obulamu ekigambo ky'ogera n'olulimi lwo, kubanga tujjukire ffe tuli basirikale ba Kristo. Ekyogerako mu kitabo kya Philippians chapter 2 verse 25 ne mu kitabo kya 2 Timothy chapter 2 verse 3 ne verse 4, ffe tuli balwanyi, tuli basirikale. Kati omusirikale tabeera bubezi na bukumi, naye naye kennyini alwana. Kyovola abasajja bakatonda babayita ba God's generals, kuba be baduumira olutalo, okuwanika obuwanisa emikono n'osinza n'otendereza ng'okijja mu mutima gwo. Oba olagidde bamalayika bagende balwana entalo, kuba gwe muduumizi, gwe muduumizi. Osobola okulagira n'akamwa ko n'olagira bamalayika mu linnya lya Yesu Kristo ne bagenda balwana olutalo ne batwala obuyinza mu kitundu oba mu famire oba mu bulamu bw'omuntu omu. Olwo oba olwana lutalo, kubanga ffe twaweebwa obuyinza. Wetula mu kitabo kya Matthew chapter 10 verse 1, Mukama ffe Yesu Kristo yatuwa obuyinza tulwanyise omulabe. Era gy'okoma okulwana olutalo lw'omwoyo kikwana kakisa okwongera okutegeera Mukama ffe Yesu Kristo, era osobola okuba nga tokyasobola kwegamba kutya mulabe sitaani nga tanaba na kujja kukulumba, naawe oba osobola omulumba n'omulwanyisa. Ate amanya n'okumanya nti otegedde engeri gy'okozesa obuyinza bwo mu nsi ey'omwoyo, kubanga omusajja wa Katonda, omusajja wa Katonda omutuufu, kati fano ku nsi gwe tuyita omusajja wa Katonda mu nsi ey'omwoyo, abeera kwegamba abeera omuduumizi akulira ekitundu, ekitundu w'abaali omusajja wa Katonda y'aba akikulira wonna, ng'era w'alagira alina obuyinza mu kifo ekyo, nga yatuta obuyinza mu linnya lya Yesu Kristo mu kitundu ekyo kyonna kyonna. Aba n'ekitundu kinene kinene ddala ddala ddala, ng'era buli dimoni gy'alagira emu kwegamba buli kyayogera kikolebwa mu nsi ey'omwoyo mu linnya lya Yesu Kristo. Aba alina ekitundu kyakulira nga kinene, aba alina ekitundu kyakulira nga kinene, nga gy'akoma okuweereza Katonda, Mukama gy'akoma okumuwa ekitundu ekirala ekyeyongeddeko mu mwoyo, ng'amaanyi ge gatuukira ddala wala. Ye God's general, God's, oba omusajja wa Katonda mu nsi ey'omwoyo babeera balwanyi nga balina n'ebitundu bye bafuga. Tulina okuyiga okulwana olutalo lw'omwoyo, omulabe tuleme mulinda bulinzi tulumba, naffe kennyini nga tulina omulumba, kubanga tuli basirikale ba myoyo, tulwanyisa emyoyo.
nga wolaba nti sitaani aba n'emyoyo naye egirwanyisa mu bitundu, n'owulira nti oba sitaani alina emyoyo egy'amasaza, emyoyo egy'amasaza nga gyo gijja ku masaza nga kwegamba nga gya bwakabaka bwa sitaani. Kati naawe olina ekitundu ky'oba ofuga mu nsi ey'omwoyo gy'okoma okunoonya Katonda, obeera territorial leader, oba olina ekitundu ky'ofuga ng'era demon tesembera mu kitundu ekyo kumpi naawe, nga wonna wonna otutte obuyinza mu kitundu ekyo, mu kitundu ekyo oba otutte obuyinza. Kati buli muntu gw'owulira olinagamba nti alina taata we mu mwoyo, spiritual father, abantu abo babatambulira mu kitundu kyo mu nsi ey'omwoyo. Ensi ey'omwoyo teri ng'eno ensi eyaffe nti ekitundu kisaliza wali na wali. Ekitundu kyo kiyinza okuba nga kitwaliramu amawanga n'ag'ebweru nawawa, ate mu nsi ey'omwoyo osobola okuba nga obuyinza bw'olina ekitundu kitwaliramu n'ensi yaffe yonna eno gye tulaba, kwegamba n'ebizinge, kwegamba n'okusukkuluma ku nsi yaffe nga bwe tugimanyi, n'okusukkuluma n'eri waggulu yonna ewali emmunyeenye yonna obuyinza bwo buba butuuka, ate waba wanene nnyo. Kati buli muntu nga oba spiritual oba taata w'omwoyo oba otambulira wansi w'ekyo ekitundu kyafuga mu nsi ey'omwoyo, w'ekityo bwe kibeera. Kati naawe osobola okutwala obuyinza, kubanga ne sitaani naye kyaba ayagala kutwala buyinza, atwale ekitundu kinene mu nsi ey'omwoyo, atwale ekitundu mw'osula, atwale ekitundu mu famire yo. Kati mu nsi ey'omwoyo w'ekityo bwe kibeera, kubanga amaanyi ge tulwanyisa agogerako mu kitabo kya Ephesians chapter 6 verse 12, amaanyi ago g'ekizikiza emyoyo egyo egy'amasaza, emyoyo gya sitaani, emyoyo gy'ekizikiza. Kansabe Mukama akulembere otegeere ekintu ekyo bambi, naye nga tulina okulwana olutalo olw'omwoyo, si kutambulira mutukirivu kyokka naye naffe kennyini okulumba omulabe. Okutambulira mutukirivu kituwa obukuumi, okulwana olutalo olw'omwoyo ffe kennyini ate tuba tulumba omulabe nga tetuyimiridde buyimirizi na bukuumi batuwadde, naye naffe kennyini ate nga tulumba omulabe, kubanga omulabe ye sitaani ayagala ggwe. Bigambo byoyogera n'akamwa ko omulabe sitaani byayagala, kuba birimu obulamu. Ebigambo by'ofulumya n'akamwa ko omulabe sitaani byayagala, ayagala ofulumya ebigambo kwegamba bitali birungi. Katugeze bw'oyogera ekigambo mu kamwa ko, katugeze oli mufumbo n'oyogera ekigambo mu kamwa ko nti ogenda kwawukana ne bbaawo, oba ogenda kwawukana ne mukyalawo, oba ogenda kunoba, omulabe sitaani ekyo kyakwata kubanga okyogedde n'akamwa ko ate kirina obulamu. Kati ekyo kyennyini n'akikozesaako era ne kituukira mu bulamu bwo. Y'ensonga lwaki olina okwerangirirako bigambo birungi n'abaana bo ne famire, weerangireko bigambo birungi. Toyogera bintu bimalamu balala maanyi naawe bikumalamu maanyi, kuba ye mulabe sitaani akireeta ku ggwe kyennyini kye wayogera ekigambo kyo kyatwala, kubanga kirina obulamu. Kati ekyo kyennyini ye kyaddaabi kyaliikiriza mu mwoyo nekyongera okukula era nekituukirira mu bulamu bwo. Kuba bw'okyogera ekigambo ekyo kirina obulamu. Ensonga lwaki tulina okwegendereza ebigambo bye twogera, bye tubuulira abalala, kuba ekigambo kisobola okumenya omutima. Ebigambo byogera bisobola okukyusa ekitundu w'oli n'embeera ekwetoolodde mu bigambo byogera. We biba nga birungi era bisobola okutuukira, biba nga bibi kubanga mu nsi ey'omwoyo mu kamwa ko ekigambo kyogera kirina obulamu, kirina obulamu. Omuntu asobola okukulwanyisa n'ebigambo obugambo olulimi, ekyo kyogerako mu Isaiah 54:17. Tulina okwegendereza ebigambo bye twogera. Katonda waffe waddala, Katonda waffe waddala, erinnya lye Jesus, mulamu nga ggwe bw'oli awo era nga w'oli awo akulaba, lwakuba oba tomulaba naye gy'okoma okumunoonya ajja kukolera obubonero bungi okukulaga nti waali era ali naawe. Katonda waffe mulamu wa ddala, si wakuteebereza. Naawe ebigambo byo biramu mu mwoyo, kuba atondebwa mu kifaananyi kye na kikula kye. Yayogeranga naga kino kibeewo ng'atonda ne kibaawo. Naawe ekigambo kyogera kirina obulamu, kirina obulamu. Obwakabaka obw'ekizikiza ewa sitaani babasomesa ekintu kimu, babagamba mulangirire ebigambo ebibi ku bitundu ku bantu, ne balangirira endwadde, ne bayita ebikolimo, ne bayita ebintu eby'enjawulo bijje ku bitundu. Ebintu byenkubuulira gy'ebiri,
oyinza okubeera eyomu ngaolusi tobikkiriza, naye ebintu byenkubulira gyebiri era bigenda mu maaso, ate bwe basaba emisana n'ekiro naye ng'okusaba kwabwe kulangirira bigambo okuva mu kamwa kaabwe. Sitaani abagaba balangirira emisana n'ekiro nga bayita endwadde, bayita obubenje, bayita era bimala n'ebituukirira. Kati naffe eno tulina kulangirira bintu birungi bibeewo mu famire zaffe. Tulina kugoba endwadde zonna, tulina kugoba buli kintu ekyo ekizikiza, tulina kulangirira birungi eri abalabe baffe n'abatatwagaliza ffe. Ekyo kye tulina okukola. Olunaffe tuba tulwanyisa omulabe mu linnya lya Yesu Kristo, ne tusumula bamalayika bagende balwanyisa omulabe nga tukozesa obuyinza bwe yatuwa. Era naawe owuliriza ebigambo ebikumalamu amaanyi n'obiteeka mu mutima gwo, gwe kennyini ebigambo ebyo oba obiwadde amaanyi kuba ebigambo ebyo omulabe byakwata. Kubanga kiri bwe kiti, omuntu wakwogerako ekigambo oba n'akulangirako ekigambo, katugeze omwana wo n'omugamba nti tajja kukulaakulana, tajja kubeera bulungi, ekigambo ekyo kiva mu bwakabaka bwakizikiza, kiba tekivudde eri Katonda. Kati ekintu kyonna ekiva mu bwakabaka bw'ekizikiza, omulabe Sitaani yaweebwa obuyinza eri ekintu kyonna ekyekizikiza, kuba yewa bwakabaka obw'ekizikiza. Kati ekintu kyonna ekitali kirungi ekiva mu bwakabaka bwa Sitaani, ekintu kyonna nga kyakizikiza, Sitaani akiinako obuyinza. Era w'okyogera mwana tagenda kukulaakulana, tagenda kubeera bulungi, Sitaani akikwata ky'oyogedde kubanga akiinako obuyinza, kubanga tekizimba, akikwata n'akiriisa mu nsi ey'omwoyo, ne kikula era ne kituukirira ku mwana oyo. Kati omwana ne waba akoze ki, oba mukwano gw'obaani, mwogereko kigambo kirungi kituukire mu bulamu bwe. Ate omulabe Sitaani ayawula wakati w'omuntu okumanya ebyawandiikibwa, okubisoma, okubyogera, n'omuntu oyo okubanga ye kennyini mu bulamu bwe ekyo kyali. Omulabe Sitaani tatya muntu amanyi byawandiikibwa, tatya muntu abuulira njiri, wabula omulabe Sitaani atya oyo afudde ekigambo kya Katonda, omutindo obulamu bwe kwe butambulira, oyo ekigambo akifula ekiramu mu bulamu bwe, nga tasoma busomi nti Bayibuli etugamba kukola bweti, wabula ng'ekyo kyennyini kyetugamba kyakolera ddala mu bulamu bwe. Oyo omulabe gw'asinga okutya, kubanga amanyi oyo mu kigambo kya Katonda okifuula omutindo obulamu bwe kubutambulira, aba agenda kusumulula amaanyi agali mu kigambo agakozese eri omulabe. Kati omulabe abo abantu beegendereza kugamba baasinga okutya aba bafudde ekigambo kya Katonda omutindo obulamu bwabwe kubutambulira nga batambulira mu butuukirivu. Abo omulabe baatya, wabula omulabe tatya kumusomera byawandiikibwa Bayibo, kuba naye agimanyi era naye agisoma, agimanyi buli kimu ekirimu. Naye atya abo abagisoma, atya abo abafuula ekigambo kya Katonda obulamu bwabwe kubutambulira, bo bennyini nyini baba balamu, ekigambo kya Katonda nga kiramu mu bo, abo baatya kuba bwe basumula amaanyi agali mu kigambo. Ate gy'okoma okulwana n'entalo lw'omwoyo, ojja kizuula nti waliwo ebimu, waliwo olusi mulabe Sitaani lwakulumba nga tonnaba mulumba, olina kusooka kwebuuza ku Mukama n'obugamba Mukama, ekintu kino nange omulabe mulumbe oba nsooke nnindeko. Ne weebuuza ng'ekyo ky'olaba Dawudi kye yakola mu 1 Samuel 2:3 olunyiriri olw'okubiri n'olw'okuna, omulabe olaba nti Dawudi yabuuza Mukama oba alumbe Abafilisitayini abalumbe, 1 Samuel 23:2 era ne 1 Samuel 30:8 era wano olaba nti Dawudi era yeebuuza ku Mukama, ne mu 2 Samuel 2:1 nga yeebuuza ku Mukama ng'agenda kulwana, Mukama ng'ene nnwane n'awangula, Mukama n'amugamba agenda olwane era ojja kuba n'obuwanguzi. Kati waliwo olusi Sitaani wakulumba ebintu nti ebikyamu, naye ng'olabira ddala olutalo lwa mwoyo Sitaani lwazze okukulumba, ng'olina kusooka kwebuuza ku Mukama, kubanga olusi Sitaani ayinza okukulumba naye nga olutalo olukuli maaso ssaawa eyo lwakubuzaabuza birowoozo byo, okendere n'okusaba kwegamba obijje ku Mukama olwane. Kati obenga alwana olutawo lw'omwoyo, kumbe si lwe lutawo lw'olina okulwana. Sitaani ayagala kukubuzaabuza ebirowoozo byo biteeke ku ekyo n'omutima gwo, kati ate ajja alumbira eddala olutalo lw'olina okulwana, ng'ate obirowoozo bimalidde ku kiri,
nga kina kirese kuugula birozo byo obijje ku ekyo obiteeka ku kirala agenda okujja okulwanyisa ng'omutima gwo teguliiyo ng'olutalo lw'olwana si lulwo. Katugeze olutalo nga olina kusooka kwetegereza olabe ekintu kyogenda omulabe ekintu kyali mu kulwanyisa kya generation kiri mu famire ali mu kulwanyisa olutalo lulwo luli mu kitundu kyo kwegamba ng'agezaku okukulwanyisa ng'olina okusooka ne weetegereza ekintu omulabe kyakulwanyisa kintu alese kirwadde kiri mu famire nga kijja kitambulira mu famire aze kukulwanyisa ng'olutalo alwolekeza gwe kennyini ng'omuntu alwolekeza buweereza kugamba oluusi olina okusooka okulaba ekigendererwa ky'omulabe ki era omulwanyisa otya era onaategeera otya nti omuwangudde era asinziira wa okulumba ng'olina okusooka okwetegereza. Mukama abakuume, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Totya kubuulira mukwano gwo yenna, mubuulire Katonda. Oba olina mukwano gwo yenna gw'otabuulira nko Katonda, wakiri mweleze ka message, omugambe Yesu Kristo akwagala nnyo era ayagala ogende mu ggulu. Y'ensonga lwaki naffe tubuulira enjiri eno, twagala ogende mu ggulu. Tetubuulira njiri eno olw'okuba twagala kugamba oba empeera kugamba oba twagala oba tusasule mu ngeri yonna nedda. Ensonga lwaki tubuulira? Twagala gwe awuliriza ne famire yo mugende mu ggulu n'oyo gw'onaagabana n'ekigambo kya Katonda agende mu ggulu kyekisinga obukulu kyekisingira ddala ddala obukulu. Ensonga lwaki tubuulira enjiri? Omwoyo gwo gugende mu ggulu mu bulamu obutaggwaawo mu kwesiima obeere ne Yesu Kristu kubanga mwetegefu okusonyiwa ebibi kobe nga wakola ki? Weenenye ali kumpi n'awaawo weenenye weenenye omugeye Mukama. Nsonyiwa ntambulidde mu kino nakiri nakiri naye nsonyiwa kankyuse kkubo kantandika okutambulira mu kkubo lyo. Mukama bakuume.